Tetuzibye maaso oba amatu simagale nti tetuwulira bulumi bwe muyitamu, era nga tujja okubabeererawo mu bulamu bwonna. Si bwe kiri? Maanyi gaki? 2026 mulinde akangako. Kale amazina tugenda mufuna mu session eddako, tukyalina obudde, naye tukyali ku live. Badde nsaba live yaffe tugiyiseewo ebirala, then addewo sekyo tukwatagane bannange. Yes, my love. One, I didn't get your name, and I'm sure anyone else there didn't get your name. Abukusi! Abukusi! Okay, ninaweza bagulire tickets abakyala bonna abali awo, naawe abali omangi, naweza bagulire tickets. Waliwo ambuuziza ekibuuzo kyembadde njagala okuleeta. Yes, banange, we are family, mbadde nsaba tuwuliziganye. Let's listen to each other. So, mpola mpola. Kati nze ndowooza ngenda kufuna ey'ababidi. Table. Golden table, 4 million. Cash. Alright, ebintu bya pledging. Thank you so much. Thank you so much. Nalongo Lewis. Okay, we're going live right now. Nalongo, mbadde nsaba otuwe program. Kino ekiti nijja kubawayo 20,000 inshallah. Kale, Karo Kasita, ani abadde wano? Karo Kasita aguze tiketi oleme kubonaabona. Eh, n'omulala gwagambye, n'abalala b'ogambye. Eh, Karo abagwire muleme kubonaabona. Alright. Gane nze nyina ekibuuzo kye njagala obuuza kyali wange. Tuli ffenna, nsooke musirikeko. King Saha yatugamba munange ogenda tulaga omukyala tumusuubire ku olwo. Ekimuli tukisuubire ku olwo nga 30 oba tukwate mukko. Kati akabi kali mukulwa kasita okeerayo omukyala yagenda bayeta leero jammulaba esaawa 4 tujja ba tuguddewo. Ate omukyala nze gulaba ndi musajja musiraamu, njagala byalaali, wulira, njagala byalaali. Ate abakyala bansabire nfune nnyo obusobozi, nja kuweza ziri ze bagamba obanaba bagambe kozi n'ekirala n'ebisanyizo by'okuwasa mbirina, buli kimu kiina, era ngenda kuwasa ennaku z'omwezi nga 30 awo wennyini. Mbulako omukyala nkyamunoonya. Nga omanyi. Ono si mukyala wange sebo. Ebyafaayo bye nayogeddeko byabadde byaffe nga omanyi biki, tebyabadde muki, ate nze mubuuziza nsenze abaddamu, so nobody sankana nga omanyi the man sese. Seeganye bantu bange, abantu abange bange, nenjogedde kiri nti ndimu aka aji nga omanyi ndi musajja musiraamu, sewaka na ddiini yange kubanga Allah yabikola. Wekiri omukyala nja mbalaga namba 1, tekigana kubayo namba 2 eyo ne namba 3 nenya, naye nga siinako nogwa kantunulawa eyo obutambi bungi, eyo tulinayo obutambi bungi. Ate nga bwe basinga nga omanyi. Okay, thank you so much. One more time. Bambi tugaddewo ebibuuzo. Wangi? Njagala kulagirira bantu ekifo ekyo kyazoole. Waliwo abadde baŋŋamba ekifo nti nga omanyi weewano ekifo ekyo wotuuka ku Oryx awo wennyini opposite ne Cricket Oval wajja obba munnaffe. Abanamuwagira bambi mumuwagire. Kati abanajjako side eno nga muwagira ffe, kale nga muwagira Uganda music, osala busazi Oryx nodda wane noyita ayita wa Shoprite awo biki biki oba noba wetere wali KCCA ground oba Philip Omondi Stadium. Abawagira omupiira Philip Omondi, ekisaawe kiri opposite ewali KCCA ground bano ku kkubo okkirira abaana ba Mubs biki biki aja we twava Kyambogo biki okkirira awo. Nojja wano, ani ayinza obalagirira obulungi? Somebody sese. Labeje, Angry Management. Akasokepe, kaso. Presenter, bayimbi bannange, bannabyabufuzi, wise man, big up on yourself, thank you so much. Ba producer bange, ati nenkwagala nnyo wampita, asooka kumpa nakayimba kaweerere, ng'okimanyi siri shata, webale kunzikiririzaamu. Mwana mama siita, webale kunzikirizaamu okubeera omuntu eyawandiika ku nnyimba zo, kuba oli wakabi. Oyo mama siita yagula dda table tabyogedde, ne Fefe yagula ate ye, bambi nga omanyi. Everybody, twebaza nnyo PDM Photography, nebaza nnyo Pepsi, nebaza Victoria University, nebaza Safe Boda, basponsor baffe mwenna mwenna bannange, Katalean Candle, thank you so much. HM wange bana, ekyoba omanya kyokoze nga omanyi woyimirira, kuba nze nasomera mu ssomero lyo. Jambo sir. Kati Supremacy Sound, Supremacy, eno Supremacy Lounge, balina Supremacy Sound, balina, be banyambyeko, bansponsorinze nnyo man. Era wano nkolera rehearsals. Ate nga bwe tugenda nova, bagiyita bakabiki, bakakiki nga omanyi, everything there. Mwebale nnyo, mwebaliye ddala. Mwana ne gwe sitagize, ekipozi n'ekirala, bambi King Saha abatumidde, abadde wakubeera wano naye mulwadde, alwadde afunyemu ka emergency, naye nga yalwadde ku nnya, ajja kuwonera ku nnya jabba inshallah. Ekiri. Ate nga sigenda kwerabira kwebaza Galaxy FM, Galaxy TV. Be basooka ab'okuzina, be basooka okunzikiririzaamu. Mwami Innocent Sebo, big up on yourself. Ate nga nkyongera webale nnyo, kubanga era tukyali wamu naawe. Angry Management Squad, so akwerabira Mwami Labeja. Mwana, big up on yourself. Tutambudde ffenna mu lugendo luno, ate tujja ddumala. Bageto yit mwana mwe musinga, ate mwe musooka. Embaga esooka mugimaze fit, ate tugenda gimala nayo fit. Buli kimu tukikuume fit nga tukwasaganizako ne poliisi ya Uganda. Bwekiri my brother Nesta Boxer, big up on yourself. Kimanyi oli champion. Ba champion mwenna baliwo, big up on yourself. Oyo muganda wange kyova olabanga omanyi nnyo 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 musaayi. Ababedde mwenna mwenna, big up on yourself everybody. Okuggyako nga Sanyuka abuzeewo, naye nga kwali kubanga kwe tuli BBS, mwebale nnyo. Bukedde mwana yani kusamanyi bannaisi mwenna batagi mwenna mwana TV yonna eri wano eno nga omanyi mugitunes kwoli siwakana. Ne bachampiyoni bange abatambuza enjiri ya honorable wali eri, ekiri tuba nabo. Sijja kwerabira kutumira champiyoni wange His Excellence Bobi Wine nga omanyi, kubanga atumidde n'ababaka mwana oyo nga omanyi oyo champiyoni ye yajja ngume kuva mabega nga omanyi nangamba, ffe twamalayo twabivaamu naye nga ki mwe muliwo. Mwana big up yourself, stamp zonna. Blessings everybody. Simanyi kwogera bulungi, owulira nga ntankanyemu nsonyiwa, siri mwogezi. It is okay. Wekiri. Thank you so much. We're going to welcome questions from the media. Nebambi chap chap, eh? Chap chap. What are they asking? Pepe Kayo sit down. Labeja. Siri wa boda naye manyiwo. Ku Shoprite bw'otuuka ku Shoprite awo yambuka bwambusi. Ekikubo kiri awo yambuka bwambusi. Ku Shoprite yambuka. Ekkubo liri eri. Ku Shoprite ng'okola otya? Ng'oyambuka ng'oli ku Zoe Grounds. Mukitegedde? Nagenda okujja wa Muddo tasobola kubula bannange. Nagenda wa Muddo tasobola kubula. Tujja kusaawo zibaana, Exactly, tosobola kubula. Yes. Thank you so much. Shout out to our sponsors, Supremacy Lounge, PDM Photography, Galaxy FM, Victoria University, Safe Boda, Kadanke. Oh my God, Kadanke has given us this beautiful light and setting. And also on the real day, Kadanke is going to call up screen this sound. Era musuubire ebintu ebyakabi nnyo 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 ddala. Nalongo Lewis, gwasembayo. Bosi wange kakati nze kyenza okwogera kitono, naye musooke mukubira omwami ono mu ngalo. Ate ono Saalongo, nange ndi Naalongo, kati bwe tukwatagana ali omanyi oba wali abuuziza ku kyabayimbi, yali luddawo omwami. Bw'oba wajja ku show ya Fefe Busi, buli muyimbi yayimba. Kati wojja amangu ogenda kuba ragga nga woyagala, naye twagala tulina tugenda yimbisa buli muntu okuva emisana. Show etandika misana, okuva emisana paka omuyimbi wanajja ku stage. So buli muyimbi ayagala okujja okuba ragga, you're welcome, but tugenda beera organize ne program. Era nze bwogenda osangawo ku stage mukama wange, omwami ono omuyita Kakeca Saalongo, kabaweyo obugambo kamu bubiri. Angry Management! Angry Management! Bannaye, mwebale nnyo. Bampita Lawrence Saalongo, nga nkola ne Angry Management, ye company eyange eriwo okuupliftinga, okusitula buli kitone eky'omu ghetto kiteeke ki waggulu. Era mwebale nnyo, mwebalire ddala, tubeereramu. Era ku olwo lunaku tulina akasiki nga 29 ragga agenda kaaba. Ayagala ajja akole ki, abeerewo, n'ayagala okubalaga, jangu olabe ku birungi ku olwo. Then ku lunaku luli mutukeere ku makya. Twasazeewo wali Lugogo kulwakuba bwe tuli tusobola okukolera buli kyekola ki kyetwagala. Security tuyina y'amaanyi. Aliwa Pere, head of security? Pere, head of security, waali omi gwenkola naye, bali wa manager naye waali.